atya mukwano ombozi oli bulungi era nakugamba nti ku YouTube yaffe eno eya Mama Kyanaku Connie naawe osobola okusubscribinga otya tunoonye osubscribinge osharinge olaikinge era nakugamba mukwano nti tujja kubeeranga nga tuyamba abantu abalina ebizibu eby'enjawulo era nga mpoza abantu bangi bali baliyirizibwa mu bitundu eby'enjawulo ebitundu by'eggwanga eby'enjawulo tujja kubeeranga nga tuyamba abantu bano mpolampola n'akatono tetulina okubeera kino tubaddaaliza era nga sigenda kuwisaayo ngenda kutwala ku mukyala gwe tulina bamuyita Nankyalidiki omukyala okuva Esseeta Bukeerere ye mukyala gwe tutandise naye gwe nina ng'alikulagula Simba omukyala ono twalabye ebizibu bye netulaba nga mu mbeera eno gye tulina eya lockdown bambi yeetaaga okuyambibwako akatonotono n'omutima omuyambi oba omusaasize nekyo ekitono kyetwasobodde era nga mpozi omukyala ono bambi alina abaana be ate n'abazzukulu naye nga bambi baawe simanyi oba byakikasaagadde nnyo ebintu ebyo okubigenda wala naye ng'omwami asula wabweru ku jjinja asula wabweru teyeebikka egamba embeera yamutwala bwetyo n'omutwe negulabika nga tegukyategeera bulungi nibadde omukyala ono takola ate ng'alina abaana n'abazzukulu bangi nnyo nabwe kyo twalabye ng'omukyala embeera wasula nga mutuufu yeetaaga okubeera nti nno akwatirwako mu mbeera eno era nga mpozi wenayogeddeko n'emikwano gyange babiri abali e Canada omukyala Brenda Nakato n'omukyala Edith ow'e Canada basobodde okubeera nga bankwatirako era ne batuwaayo ekitonotono etwasobodde okubeera nga tugulira omukyala oyo netukimuddiza oba netukimutwalira era nga mangi omukyala ono yasanyuse nnyo nga bwogenda okubeera ngaolaba omukyala ono yasanyuse nnyo era nga tujja kubeeranga nga tuyamba abantu ab'enjawulo nawe osobola omulabeyo mu kitundu kyo n'onkubira akasimu ate nange bwe mba mulabye bwe muleeta wano n'osobola okumuyamba mu ngeri yonna ebyenjawulo era nga mpozi oyinza n'okunfuna ku WhatsApp namba yange eri 0793144423 era nga mpozi tujja kuba nga tuyamba abantu ab'enjawulo abwekityo mukwano nsanyuse nnyo okubeera nti nno mutulaba wano ku YouTube channel yaffe eya Mama Kyanaku Connie era nga mpozi nga bwolaba omukyalo oyo bingi ojja kubeera nga story eyo ogigoberera ne ku kyalo ku nnyingi osobola okutuukayo ne stories endala nnyingi zijja kubeera nga mpozi zijja nja kutwala mu bantu ab'enjawulo nkutwale bwe yali nga tutunaba kumuyamba ate era olabe ne watuuse nga tutandise okubeera nga tumuyamba nkwaniriza nnyo mukwano nyegattaako n'olugoye lwo lwayambadde lukusemba lwonna lwaka omukyala Brenda Nakato ne mukyala Edith ab'e Canada neeyanzizza nnyo neeyanzeege nga mpita mu mukyala Nalugwa Connie olw'ebintu bye mumpeerezza neeyanzizza nnyo neeyanzeege kuba mu kiseera kino ekizibu si kintu kyangu kufuna kintu nga kino kye mumpeerezza kaakati mbeebazizza nnyo mwebale nnyo mwebalire ddala kuba nze nange nina embeera gye mpitamu nina bazzukulu bange bangi n'abaana amannya gange nve Edith Nankya mbeera Bukeerere mwebale nnyo mwebalire ddala munfunye sabbuuni emiti 5 sukaali kilo 5 omuceere kilo 10 akawunga kilo 25 ne pakiti ya butto mukama abawo omukisa